Mujuni wa lukumendanka gamwetano, government ya Uganda ya gezako okukusa ebimotoka 11 nga birimu eby'okulwanyisa zisabyalo byali eguze ku China okubiyingiza Uganda ng'ebiyise Kenya. Munnange government ya Kenya ebimotoka bino yamala n'ebikwata olwo bannayuganda n'amusambwa abasangibwa nabyo n'ebaggalira. Mukatambi ng'ebimotoka bino bitwalibwa wakati mu bukuumi e Nairobi okwekenneenyezebwa. Ondabira nnyo omwana oba nga otuuse era omugamba nkiza omwoyo okunduma buli lwe ndoto wange siba bulungi era ndabi mugambe tangiwa. Bannayuganda banana mu omusanvu baatwalibwa mu kkooti babitebye era omulamuzi n'abasindika ku alimanda kamiti. Kino kyawaliriza Dr. Obote yali Prime Minister ebiseera ebyo okugenda e Kenya era waayita ennaku bbiri zokka bannayuganda bano abaali bakwatiddwa ne bateebwa n'ebyokulwanyisa omwali amamundu, landmines, rocket launchers, recoilers ezikuba tanka, amasasi nabyo ne biteebwa era ne bituuka e Uganda. Waito mwaka gumugo kamu nange vyo kuranyisa vye vimwebio ne bikozesebwa okulumba olubiri lwa president yaliko Mutese Mengo simanyi oba kapata nyako mukategedde.